akulira operations ezigenda maso wali mugwanga eriya Kongo ezokulaba nti abasajja ba UPDF nga bakolera wamu neje eriya DRC forces bakuba abayekera ba ADF Major General Kayanja Muhanga avudde na gamanti sofa buli kimu kitambula bulungi era gamanti abayekera ba ADF abasoba mu nkaga bibaka wanika kikulagira da nkitufu operations zaabwe zitambula successful. Major General Kayanja gamba nti esawa zino kibageza kukola kulaba nti ba encouraging abayekera bano aba ADF basobola kubanga bawanika. Agamba nti twagala kulaba nti ba encouraging basobola kubanga bawanika ngabo kimanyi nti esawa zino bagamba nti abaye abaana basinga kubeera esawa zino mu buyekera wa ADF bana ba wafe wano ba na Uganda bana ba na Uganda era yisonga lwaki bagamba nti bageza kulaba nti baba encouraging bawanike ngati bana bakubanga baba kuba. Oye Jeno Kayanja eyakulidde operations zona ezigenda maso wali mugwanga eriya Kongo era kigambibwa nti kubano enkaga oba abasoba mu nkaga abawanise 16 bo bavudde ne bagamba nti basaba government esobole kubanga ebasonyiwa ngabo kimanyi nti mu mwaka gwali gwa 12 parliament yaisa eteeka erigamba nti omuyekera yena yena bwavayo ne yewayo mikono gya government agenda kuba asonyiwa kibaita government amnesty bwavayo ne yewayo mikono gya government ogenda kuba osonyiwa era yisonga lwaki abamu kubano bavudde ne bawanika nga bagamba nti basaba government ebasonyiwe era basobole kubanga baddayo mu bantu babulijjo. So esonga zo wezi chali na ye Major General Kayanja gamanti esawa zino siba kuva mugwanga eriya Kongo nga tebana bakuchika kasoba abayekera ba ADF tebachaliyo agamanti okuva mugwanga eriya Kongo bagenda kusoka paka kasenti bakubi abasajja bano bakubi emirandira jawe jonna tebachaliyo tebachainayo base yonna awo balioke bakomeyo wano mugwanga eriya Uganda okogera bino ngabo mchimanyi nti parliament esawa zino itade government ne President Museveni kuninga baveyo banyonyole lwaki batwala ejirye gwanga ilia UPDF mugwanga ilia Kongo nga parliament tebawadde rukusa ila parliament isabye President Museveni aveyo anyonyole sente yazijawa ibikozesebwa yabijawa okutwala eje ilia UPDF nga tasabye parliament obanga parliament tetegedde kuba parliament eino buyinza bobo ogenda kutwala eje ilia gwanga wabweru we gwanga oino ogenda parliament osabe era bakuwe olukusa ne sente bamanye ogenda kozesa sente zengana chi sente ogenda zijawa. So yesonga lwaki parliament yavayo neteka President Museveni ne government kuninga wabula eyakulembeddemu operations zino Major General Kayanja gamanti siba kuvayo kati agamanti esawa zino tebasobola kuva mugwanga eriya Kongo nga tebamaze kukakasa nti bakubye abayekera ba ADF era amawule gade gakyatambula nga galaga nti akulira abayekera bano abadde omukulembeze waabwe Musa Baluku ono ye alabika yafudde oluvannyuma lw'okukola surprise attack ku besi zaabwe enene era abakulu abakulira amaje oba abakuliddemu operations bagamba nti Musa Baluku yabuze wabula tebana bakukika kasoba mufu oba yavuddewo n'ebiwundu by'amaanyi mu surprise attack ezo bakola ku besi zaabwe wabula bakyageza kulaba nti bafindinga out balabo bakitufu ddala Musa Baluku yafudde oba akyaliwo nga bwekimanyi nti Musa Baluku ono bagamba nti abadde musajja wa tabu. Musa Baluku muvuka muto era kigambibwa nti yayingira mu buyekera bwa ADF nga akyali mwana muto era mukama we eyali mukama we yasobola kubanga amutwala namurecruitinga mu bayekera ba ADF esawa zino eyali akulira akabinja kabayekera ba ADF gavumenti yamukwata mwaka gwali gwa 2015 yasobola kubanga akwatibwa oluvannyuma lwe yali akulira akabinja kabayekera ab'omuddumizi okwatibwa Musa Baluku ya taking over nga sabaddumizi wabula kigambibwa nti esawa zino Musa Baluku abadde watabu ate okusinga ku mukama we myaka 5 omusajja alaze nti tasaaga ye talina kisa ye Musa Baluku esawa zino omukulembeze wakabinja kabayekera ba ADF na the buzz yuji kwe chaliku laba nti kutusa ku updates zona mu entertainment current events ne sports wecho ino kola wekumire ku mukutu the buzz yuji mwena abata naba kusubscribinga musubscribinge munjigende kwa deka notification musobola kubanga mufuna updates zona wano ku the buzz yuji nawe aina opinion yo genda mu comment section musobola kubanga commentinga kusonga zona ngabwe ziri wano ku the buzz yuji wetu yokulaba ntukutusa ko updates zonna.